Popin Media. Who has children to look after. However, what she did to the victim should never be done by a lady who has also children. This calls for a severe sentence. I sentence you to 7 years imprisonment. But after deducting the 5 months remand, you will serve 6 years and 7 months imprisonment. Right of appeal within 14 days explained. I think my calculation has been made. Ekyokumwa emyaka 7 kibadde kirungi kubanga njagala agende mu kukomera ayige. Abantu bonna abalaba omwana ono tebakimanyi akimutuusaako ate ye mukakojja. Mukakojja oba ozza kufumbirwa naye ate ono omwana alina akakwate kojjawe. Ekyokubiri nti omwana talina bazadde bamukulekeranga kato, olina otwala obuvunaanyizibwa eri omwana ono. Essaawa zino talina kyamutaddeko, omwana okweyongera obweyongeza enva ate gakinyaya kiramba n'alyako buloyi katono. Ate nga fena tuli mu kulwana kulaba nga tuliisa abaana bonna, kubanga omwana watalidde wuwo alirya ddi? Ekikolwa kye yakola kibi nnyo era ekyamunkwasa ne muleeta ne muvunaana kuba nti nno yali n'abakyala w'ekitundu, n'abakyala yavunaanyizibwa ku bakyala bonna, ku baana bonna ne ku maka gali mu kitundu ekyo. Naye nga ye mu kutegeera kwe n'akwata omwana n'amuteekako essanja n'amusiba emikono n'amuteeka ku muliro n'amwokya. Tukivumirira. Tulabula abakazi bonna n'abakyala bonna nti bw'oba onoba omugugu guleke, naddala abalina abaana otwale abaana bo, oba nga obadde wooli nga tebakkuta ate banakkuta ddi nga toliiwo. Naye naffe abatwesikisa abaana naddala abakyala mwenna mubeemu omutima ogwagala. Gwe wazaala abaana 6 b'olumirirwa essaawa zino tolumirirwa wa mulala ate nga kumpi n'ababe baafa. Bw'oba ng'olina omwana nga step child, faayo eri abaana baabalo, kubanga wajja ng'abaana abo we bali tomanya lunaku ki olufuna omukono gye bali. Ate n'okulabula eri abakazi bonna, bw'oba nga weebwa obuvunaanyizibwa, faayo eri abaana bano. Omwana tebamusomesa wadde. Amanya Kabanyana Rose, RDC Kayunga District. Nze nga RDC ate maama, ekibonerezo kye bawadde mukyala munnange ndaba nga kitono, naye okusinziira nga kkooti bw'ennyonnyodde n'oludda oluwaabi ti wa myaka mito, alina abaana bato, ndowooza kimugwanidde. Kyalibadde kyennyamiza nnyo nga bamuwadde ekibonerezo kya myaka mitono, naye emyaka egyo gijja muyamba akomewo, ndowooza ng'alina omutima ogw'obw'omuntu, ogw'obw'ensolo gumuweddemu. Era nnyongera okukubiriza abakyala bannange nti bw'ojja okufumbirwa mu maka oba weetisse buvunaanyizibwa, tuukiriza obuvunaanyizibwa obwo, kuba ffenna tuli bazadde ate tetumanyi Katonda lwali tujja mu bulamu bw'ensi eno. Kitegeeza omwana wa mujja wange nnyina mulabiriranga wange, kubanga abaana bitone okuva eri Katonda. Tomanyi wuwo olimuvaako ddi, ogenda mulabirira budde ki. Era singa ova mu bulamu bw'ensi eno gwewuwo waali agadde bamuyise bwe batyo. So nnyongera okukubiriza abakyala tubeere benkanya, tubeere n'omukwano, ng'olabirira gw'otalinaako luganda mulabirire ng'owuwo yennyini, kuba tomanyi ddi lw'oliva mu nsi muno. Bamutadde bulana butono. Nze alabira omwana ono, nasooka n'embeera n'omwana ne bamuyijjako. Oluvannyuma lw'okumpita nga omwokyeza, n'abakyala eyampita nze nali sibimanyi. Natuuka mu ddwaliro nga mu butuufu
nakuba endune bangobamu ng'omwana ali kumya ekivundu ng'emikono zikulukuta amasira. Bwe bamala okumugamba bati mufulumye njije naye nze ne ŋŋaana. Nabakyala nantuuza nagamba maama omwana ono agenda kufa. Ne njija naye ewange. Maze naye akabanga naye ng'omwana ambonyaabonya kati tasobola kunaaba ali awo bw'atyo. Kati neebuuza bw'alituuka mu nsonga z'ekikyala ndimukola nti ndi munaaza paka ddi. Nali okumutwala emmanju munaaza. Bwe yajja ng'akyali nga muliisa nakati nkyamuliisa mukole eki. Nkalubiza okwoza engoye tasobola, okumuliisa tasobola, teyeriisa, okufumba tasobola kati namukola nti. Ampita jjajja nze nakuza maama we n'afa ogwokusatu. Maama we gwazaala maama ono? Maama we yali ampita Senga. Katonda ampita jjajja.